Yes, all right. So when it is a kumukutu kwa KFASH UG, the broadcast kwa sisi ogeza kukuwa nga tukwa saganya ensonga ezenja ulo. Nemu kasira kano tukwa tu ingi deo ogeza kukuwa nga tukwa saganya embera. Nga weziba zitambula mubisenge ebyenja ulo. Nga fwetwe wayo kuwa nga tuwa gamba. Ntitwe wayo kugata kuwa na Uganda banafe. Wamu nebantu banafe. Iyo na yona jiba wanga nila mwusi ezenja ulo. Chechintu echi tugeza kumacha. Netugeza kukutula ano ogeza kukunyonyola ensonga ezenja ulo. Bona tusanga mpolitics seja tusanga tugeza kukwa analizinga ensonga nga baziba zitambula. Netukujira yo saidi iye kifana nchoba tota tegede bulunji. Obogeza kukusigira ensonga nga bazitambula. Awo mubisenga awo wamune ensonga eza entertainment. Tuba tuzikwata ganya bulunji nyo. Mkutu kwa KFASH UG the broadcast. Kwa tusinzira netuona ama wanga gona. Eranga wapita kabaka KFASH. Original nga zemba chitudemu your best host atenga nkugamba nzede jaga na the powerhouse the king kongo superman yes I'm a superman katibuwa wakana simaye chicho woliko nenga mkasara kano tusinzi demu guanga edori ya njini jetulima sawazi noliosha jia kubambo tegera nenga anyway ntuse ne muganda wangono ngabe twaba gamba ko emabaga ko wali tugenda kuba tuleta ebintu bingi oba tugenda kuba tusomesa ku somesa ezenja wulo owamu nogeza ko kwasaganya ebintu ebenja wulo abantu okubanga bategera chi ekiba kigenda mu maso ne mukasera ka nzene muganda wangono biji nyabe tugenda okubanga tumanya bifonga tanaba kubanga atwe ya njuria okumanya yani era nensonga ze tugenda okubanga twogera gobe namna Uganda aliyo njagala otule obirenga ogeza ko kuuliriza tofa kuchi chichi gena maso ba tofa ku negativity yonna wabula mu bitu gena okwogera nkusaba obiwa matu wamu nokufuna mu ekyo kuyiga osanga kinzo obuta kuyamba tena chikuyambira dda ko ba muganda wo ba mukwano gwo bani nakigeza ko kubanga chimu yamba muganda wange sesi myukula bano na ko lwalero nango kusanga amanya ne doboze lya batula ba kumukutu gwa kaifa amanya bambita Hussein Kakuru yamana ndi musajja muna Uganda yamana Eranga olwaleero nsanyuse nnyo okubeera ko nammwe ku mukutu guno gwa KFASH UG bujongulaba nga ensonga zitambula bulungi nnyo ngugezaako okutuusa information enjawulo ku bantu ate nga mukutu guyigiriza ate nga gugaba information ennungi kimpaliriza nange bwompadde ka invite ne ngamba nange kanyigirize Chechisinga so okubeera nga tukikola. Bwana Hussein oli musajja mufumbo. Before ne tunaba na kutani kakena maso. Oli musajja mufumbo. Ejo sinaba kubeera musajja mufumbo naye inshallah. Esawa zino. Sijja kugamba nti no ninayo gwenda ba naye ate ngabo manyera omusajja Tony singo wabula oli confused. Ndi singo naye. Ndi singo atakola ki? Atayagala kumanya. Ndi singo atajula. Okay. Kubanga. So bwogamba oyagala okifunira mu budde. Anyway, mbazi nyingi yo nakuogalero. Ngera abatonde era ng'omukulembeze w'eggwanga bwatera okyogera nti obwolumu tusanyukamu wadde ng'ate ensonga ziri very serious. So zibuse n'omwami olunaku olwaleero. Agenda tuba atuwa ku story eyenjawulo wamu nali eyo naye nachofana nakusabye ne kugamba tuwe amatu ogezeko kuwuliriza biki ebigenda mu maaso bane betugenda kubanga twogera ko lunako olwa leero abana Uganda banji je muwangalira mu gwanga lya tu Uganda wamu naba wangalira mawanga manji nyo agenjawulo bingi nyo bye mutamanyi kumbera ezenjawulo ku ensonga nga bwe zitambula tugambe mu travel Oba mu songa bachita batya songa yo kutambula songa yo kutambula okuva mu gwange limo gene gwange dala nenga specifically tetugenda kubanga tuogerera egwanga dala lyo nalyo na akasera kana omwami onogwande naye awangalira mu gwanga lya United States of America eranga musajja mutuze we gwanga lya America so onako olwa lero agenda tuba atuwa embozi ye yatuka ntya mu America yakozesa kyo okubanga agenda mu gwanga lya America akoza atya okubanga abeerawo mu America bwe yatuuka embeera yali etya bwe kimu kibeera kwegamba kimutambulidde tutya bwe wenaali eyo ogenda kumanya olunaku olwaleero kubanga essaawa zino omusajja aba atannamala bbanga gwanvu nnyo mu America naye ng'ate mutuuze weetaaga okubanga omanya obutuuze yabufuna atya mu ggwanga lya America yakozesa visa ki nsonga ki ze yayitamu okubanga agezaako okubanga afuna obutuuze buno so bwana Hussein njagala otulambulire yenna ali eyo first thing first I know story inzo okuba empanvu era muyinza okugira bamu beats ezenjawulo ne ali eyo yenna ayagala kumanya watandika otya kyali kitya
mu nsonga z'okubanga ofuna visa eyakutwala mu America. Watandikira otwataga ekinyusi nti munaye nagenda wano nenva wano nenzira wano nenzira wano kafutavu kanyama gotufa yo budde nina. Ne bona abo jetaga kitekayo mu bits mu series ngenda gikolera series mpaka lwana atunyumiza olunaku lwe yatuka mu gwaga eri America. So tutandikirawo watandika otya Irani yakubanguliza kuna gamanti watandika wano. Je before wali otambuleko mu nsi yona yona okuva mu gwanga lya Uganda oba kyakusanga watambula koko? Nze okutambula nali natambula ko naye nga sigenda nnyo wala kubanga mu gwanga lya Uganda ogenda gulu Uganda naye ntambude naye si yona naye nga nali ntambuddeko ogende Rwanda. Yes, ndowooza Rwanda yeka gye nali nsinga okugendamu before nga sinnajja wano. Yeyalinga NCO nze ng'omuntu buli omu abeera n'ekirooto naye nze ng'omuntu naye njagala nnyo okugenda mu America oba okujja wano mu America kubanga nze yeyali ensi yange gye nandigambye nti we mba siri mu Uganda nga sibeera mu Uganda nina kubeera nga mbeera mu America ensi endala gye nnyinza okuwuliramu emirembe. So kugamba waliwo wakanya obutonde bwa Katonda nti Katonda singa tewazaala ni munnayuganda waliwo nina kunzaala nga ndi mu America. Naye si wakanya butonde bwa Katonda naye nga buli omu wanaabeera ne passion oba ekirooto nze ekirooto kyange kyali kyakuwangalirako okukoma America mbeereko okukoma America mpuyire abantu abo bakikola batya. Kati otandika otya okugoba ekirooto kyekyo okutuuka ku ssaawa yonna ku lwayo twaga otandikira ku musingi okuva wansi naali eyo naye afunemu ekyokuyiga naye ayinza kitandika atya nga bwe wakitandika. Kati boze eno nga bwe wagambye ejja kuba mpanvu naye tugenda kugezaako nnyo okugirayo omuntu ekifaananyi kya kituufu nnyo ekyo. Omuntu ali eyo njagala akimanye nti okujja wano mu America tekisobola kubeera lugendo lwa wiiki emu, wiiki bbiri oba mwezi gumu. Ako kakulu nnyo. Unless ng'olirako oba nga oli diplomat segede naye omuntu wa wansi nga nze bwe nnali Uganda tosobola kulowooza nti nojja kutandika okugoba ku nsonga z'okugenda mu America visa ogifune wiiki ejja ng'agenda mu Dubai oba ng'agenda Qatar. Yes, okubanga ne appointment yokka ku embassy osobola okugifuna omwaka ogujja ng'ate wateekayo guno. Yes, akati nze ntandika okufuna ekirowoozo ekyokujja mu America gwali omwaka gwa 2020 mu gumu nga COVID etuyiseemu etuyitiddemu ddala kitegeera yatutumye ensi yonna emirimu nga gifudde tewali ssente buli kimu kyonoonese kuba nze nakoleranga nnyo online. Nakoleranga nnyo online naye nanga ebyamaguzi byange bye natundanga naye nga nkozesa nnyo Facebook ne advertising nga nesasuira ads ezo kati COVID bwe yajja netukola ssente somehow naye era n'abantu ne babeera nga tebakyayina ssente nsobola kugula ads ezo nga zisobola okutuuka ku bantu naye nga engula ekenderedde ddala abantu bakyayina ssente. Yes, kati ekyo ne kinzigula nnyo ki obwongo nga ssente zikendedde nga ngamba omuntu kakati essaawa zino azzaako ki kubanga ekituufu nze ng'omuntu nakula saagala nnyo mirimu gya kukakaalukana saagala omuntu ali akifune mu mbeera mbi apootako omulundi gwali gumu amawavu ne gambu n'engalo n'egamba kati kiki kyenfa era nanoonyerezanga nnyo engeri gye nsobola okufuna ssente nga si mu ngeri nkyamu naye ng'ate nkozesa nnyo omutwe gwange guno kikulu nnyo ekyo era kwe kusibira kubeera nga nkolera nnyo ku online nkolera nnyo ku online kakati ensalo zezo bwe zakka mu COVID netandika okulowooza kuba muli nali ndowooza nti wano wenyenda okukoleranga naate bwe nalaba nga zisse netandika okulowooza kakati we mba sikoze kino nzizaako ki nsegeera kakati nentunula kati nga option eriwo ya kugenda ku kyeyo bwiza bulungi
Nkwaga sama tuta. Kulu meguanga, ngeende kucheyo. Ne most commonly, chance reza. Option zi jezo genda kucheyo. Uluopulaninga genda uwa. Katia uwe mba denzi ja. Ndi ensi ezari uwa bulunji. Nyangu ezo kugenda mwele zari commonly e Uganda. Okumukuwe cheyo. Nga winza genda kata. Winza genda Dubai. Zense zari Saudi. Nyangu. Saudi, Omani, Levyo, Bahrain, ya. Kuwait. Nga zense za Waarabu zo inzo gamba. Kwa companies jezi ya Uganda, ezisobolo kuyamba. Yeah, that's true. Katina, ne nkola chi? Ne soka ne nchiloza mnenga mpuri langa. That's not my calling. Nandi agadde ngeno kuva Uganda. Nga ngenda munsi jenandi agadde ku. Free country. Yeah. Banga nalinga ndabanga bakola nyo ochegedde na ye ya efuna nga bafuna ki dokubye nyo sikubye chinzo obutabasanyu sana ya te bajja kuntegeera kubanga era boyogera nabo amazima gali kufollowe asobola okugamba bakola ochegedde yana bafuna sente babezeza o familia zaabwe neze okusinzira ku biroto byange binali nina nga bulwembuza ko nembuza ko kumirimu je bayine ejenja wulo ne comparinga ne sente ze baba wa nga ne kubisa mu ne bintu byenjagala nga dawa chija kuntu aile banga dene nyo kugwa okay ne kati ne covid na ata mwao boyata ne muingira mwaka lulu Bia abiri mugumu wao. Masema. Kati atea ichu. Ichu cho chanzi za dada mabega. Kubanga Facebook baji jako. Oh, yeah. I remember baji jako Facebook. Baji jako atenga Facebook. Yeah. Yari business yangi. Walio kolera ku online. Zanani kolera ku online. Yari business yangi ne mikono janga abambi na limbanyi. Kubanga nga tu advertising ano da mu bulili oba no da ku TV no laba no linda ba customer kubuza meka ndi wa no delivering chegede kati ya wo ne mate yanja lule koze echi esanso kusiria ale wo pala pala nyote no teka yo adi nga tefuna nyonyo bonde tukanyonyo ku bantu kubanga juke twakozanga VPN okay. Ate VPN kasuka location iyo IP address mu sendala. Oshegede. Kati boteka yo ad. Nesinzira kwa IP address moli. Oshegede. Ngogero kulabanga ad e bajira bye ngogero kulabanga message aje kusindikira ali India. Aba India e. Kuba ad azazite nokuleka kwa Germany ngo yes, ni VPN. Yes. Ngogero kwa Germany US. Ya message aje kusindikira anti ndi wano ndi Ndiye UAD. Ndi Dortmund. Ori Kampala Uganda. Ori Kampala nokeza ko kupala panya na gama sindikira bino mwa sindikira sent. Ade tasoba kwesiga shegede. Nenga initially chai chitukoye. Takati yao ni chizi shapeninga nyunye birozo byange. Kati okay. Atene ngamba nti ato basi ngate na chiroza ako. Nda kuwate rina ina mukachi. Mukase nti. Nika atewe na chiroza ako. Sina pasporti. Chegede. Sina sente. Chegede. Batu tade muloku downi. Chegede. Tukera kukola chi. Kulia mbili. Kwebaka. Kukola chi. Kugida. Ingambo mtu agenda kola atia. Kakati nembu zako. Neno nyeleza ngo mtu yena. Olo kufa mkaluru. Kwa wasembi otu government. Walia biena biye kwa atakalu. Nekajia tene kabizinga kone biye kwa atalumu. Muva oku. Ok. Olo akalulu. First thing first. Akalulu kawe demu. Oza kwa chao mpili yodiyo yoruli akalulu. COVID yaja nazingamia bulichimu. Akalulu nekajia kabili abini mkumu waka Uganda. Nebiyo yonge lukuba was. Facebook kuba jijie koto China access. Kusinito na chokolati. Choko zesa. Oloza kwa chao. Oyingira bupota. Ogenda tanika kulima oda mchalo otanika kuba butayimbwa kakati nze oluva mukalulu awo yes sir esufu nasoka nenzira yo wansi nyesu nasoka nensigaza ba customer manyo ina wa ina wa repeated customers ya nchitegera abakumanya abakozesako ku byoba dotunda ne babyagala ne babiranga bachakuwachi ku zi orders nga bwen surviving ampala ampala nga bwen nonya chede akati nina mukwano gwange twali tukola naye emirimu ejo takacho yo musajja
Najivamu natandika recruitment. Kuyamba ka abantu application zezo ayagala kula passport neta soa kubyejuliza online. Chege. Nafuka travel agent. Yeah, nafuka travel agent. Bakati nangamba ah bimi mweri jiganye jangu eno mpola mpola. Kati natandika okunjigiriza je milimu mpola mpola najinjigiriza mpola mpola. Nemwe yo period iyo nanga acha jinjigiriza. Jukira milimu ejo najo. Jino kuba mu ne market base. Oshegede. Nokuba ne market base. Ntino nkoledde gundi. Ne gundi ajja kundirecting ewa. Kachegeza bobo jingira mu nga oli mu bupia. Oba weta go buddo kusoboka kubera ngo creating achi market base ne trust mu bantu. Kakati ye achiyingide mu afuna. Shegede nze chiyingira mu yingizi njiga sinatandika kufuna ekintu ekyo kyandeetera nnyo okubeera nga ekibyaddala nga sirina se naye siinaamu ng'oluusi osobola n'okulya olwaleero n'ogamba ezenkya zinaavaawa naye era Katonda nga bw'omanyi kitegedde transition eyo neefuuka travel agent ate awo nentandika okuddamu okukola ki okukwatako ku ssente. Second. So bo yingira mu travel agent yeno field yu yali chinga gwe yali new travel agent waliokola visa waliokola abantu paper waka what was your area of expertise kati nze sayagala nnyo kwete kaka kubuvunanyizibwa bungi okay nga ndi travel agent wange nga sayagala kwete kaka kubuvunanyizibwa era nga nkolagana n'omuntu ayina emirimu yebo agamba nti nina access okutwala omuntu e Dubai nga nze nekwata market yange gye nina omuntu bwajja n'agamba nti njagala agenda Dubai n'omugamba nti kakati ekintu bwekityo mbayira sente zekigenda okumalawo kyegedde n'oyongeramu zoyongeramu weyongedde mu 500,000 zezo kyegedde ne mukwasa omuntu oli kyegedde n'asasula ssente oli nampa komishoni wange kyegedde ne mmanya nti ezange ndya ssente empeweevu okyegedde omulimu gubeera gw'oli kati ekyo bwana Hussein kitegeregese era atulaba agezezaako kuzimba wayo nagyo kiva okuva okutuuka travel agent kati njagala tutuuke wano ofuna otya ekirowoozo ekigamba nti sitambulangako kufuluma ku South Africa naye ekirowoozo kyange kigenda tandika nga ngenda either mu America, UK oba Canada n'otalowooza ku nsi za Dubai nga wali okirowoolezaako before nti kansobola ogenda mu Dubai nsobola ogenda e Qatar which is the easy access yenna yenna buli muntu ayagala okutandika okutambula kyalibadde akolaki kyalibadde alowoozaako so otandika otya gwe okulowooza nti kati kangobe ku kino eky'America era watandika otya wetwagala kakati nze nalinayo emikwano buwalabu ate n'ekirenge gye nali nfuuse tutuwa travel agent nga tuteyo abaana nkonekitinzeyo abaana kakati ate nabo bandabe nti ate gye bagenda okunoonya essente ate nange mbagoberedde osegedde kakati nga batulabanga ffe abayina eki asikubye osegedde baali batulaba ampuli atulaba nzi abaana baali batulaba nga ffe balodi ffe tubafunira visa ffe tubafunira air ticket ffe tubakola ki kati nange yatembanga mbagoberedde namusindika mu kiyungu ate agenda okulaba nga ate nzize nze kiriina oshegedde kati akali ak'obwenkulu ne kansigalamu oshegedde ene nga nayo nemikwano gyange nga bwe nakugambye mu kusooka nali njagala ensi nga kiggwa nga ndaba nagoberanga nnyonnyonnyo ku YouTube kuno nga ndaba abantu bakuba nnyo ekintu kiri mu nsi ziri Canada, UK, USA, Germany oshegedde nga kakati nagoberanga gundi kyane ezo nga ngobera chanoza nga ngobera Faruk Sakozi nga ngobera ne Diaspora Connect UG blessing Flavia Namulindwa ne Faruk Sakozi in fact Faruk Sakozi ya kugobera nya interviews oyo legend cha situra nyu mulalo yange nokulaba nti kisoboka okusinzira abantu beyaleta abanyonyola ku processes enjawulo za America
So kya ku boostinga nnyo. Ngaba nnyonyera ku ngeri yawe gye babeeranga mu Uganda nenge gye bajama. Nebe bafunye nebe ngeje ba integrate nze mu kakati ne mpira anti kisoboka. Abalabona nga bagambe yu vision no jijawa. Okay. Nenga nze ngamba kijja kusoboka nja kugifuna. Segedi. Kati ne ntandika okubeeranga ndowooza engeri ez'enjawulo. Ngeri kijja ngenda okuyingiramu. Era bona oba ombuuzizza watandika otya nja kuba nkubuulira engeri ez'enjawulo. Awo wenyini wetuli wenyini wenjagala onyonyole atulaba. Nti ofuna ekirowoozo ky'okugenda mu America olabye kale vidiyo ez'enjawulo ku bantu ab'enjawulo. Watandika otya visa ki eyo gye wagamba nti kati ndowoozezza ku kino kangendemu eno visa era process yali etya twagala osooka otunnyonnyolawo. Kati ntandika. Joze kye nkifuna. Naye we nali mbeera waliwo mukwano gwange waliwo mikwano gyange omuwala n'omulenzi naye ng'omuwala yali knowledgeable nnyo ku bintu bino yalinayo n'abantu nja kugamba nti yalinayo abantu eno mu America kati nga nsinga knowledge okumanya ku ngeri gy'osobola okuapplyingamu okujjawa mu America. Omuwala oyo bamuyita Sumaya. Sumaya, big up Sumaya, ne Fadi. Kakati Asumaya nga ayinayo eno Sumaya gwemanyi Sumaya mutawe si Sumaya mutawe bamuyita Nakalanda Sumaya. Okay. Sumaya yemanyi era bona olaba video eno big up oyinako akayinja ke wateekako lugendo lwange luno kubanga yayina boyfriend we wano ayina actually boyfriend we wano mu America ali eyo side ze Boston. Yes, ngatinga bamuwa amagezi engeri gy'asobola okukola ki gy'asobola okuapplyingamu ng'akozesa student visa kakati J1 bagiyita F1 bitu nnyonyola byonna tubitegeere kati visa ezo nazisaakinga nnyonnyo actually zimu nzimanyi kakati ne tugendanga we twabeera awo nga ki kati ne tugendanga ku kafe okubyejjuliza nga tetukozesezza ki batugira ne batugamba temukozesa agenti olwebiki byemugenda ku kafe okujuza student visa student visa. Okay. Kati student visa eyo olina okunoonya essomero segedde twalina tasiki nga tulina okunoonya amasomero wano mu America segedde agasobola okuwa scholarship essomero either likuwe scholarship oba likuwe admission kubanga oba weetaaga okugenda ku embassy oba weetaaga kye bayita I-20 nkyegedde nti essomero bw'oteekayo I-20 yeeyo admission form essomero gye balikuwadde kati bwe bakuwa admission okukkiriza gye I-20 yakiba kipapula ky'otwala ku embassy kiraga consular kubanga affidavit of support weebale nnyo kiraga consular nti nkoze ki nti tukkiriza ono muntu muwadde eri yenna atulaba atamanyi omukulu ono kyagezaako kubanga ayogera oba kyetwalisa affidavit of support kyekyo ekintu ky'otwala ng'obukakafu kikubaakinga ekigezaako okulaga oli nti kyengezaako kuapplyinga siri mu makubo mabi oba sepaatiseewo nti oba ŋŋende wabula gyendagoba ku ssomero bweti ne bweti bwe buno obukakafu obukulaga nti essomero lyakoze eki lyanzikiriza genda mu maaso taata nze essomero lyanzikiriza kakati nga olina okujjuzaamu obukozesa essomero liba lyetaaga okufuna ebintu ebyenjawulo ebikwatako biki n'oba ne results zo nkyegedde then n'olinda amasomero ago ne gakuddamu kakati waliwo site gye twagendako nga bw'okwata bukwasi byonna byonna ebikola ki yo ekubuuza byonna byonna amasomero ago gye geetaaga n'obiteekako nkyegedde kati amasomero agali mu America gaagala ba international students gajja ne gatunula mu eyo site ne gatunula ku ba applicants ne galonda abali qualified n'ebisaanyizo so ne gabawa nkyegedde kati bwe gakuwa muteekayo information yammwe kati go it's upon the school tukyuzi ne mayandika tono muyizi tujja mwetaga okusinzira ku bino na bino as an international student. Yes. Kati yo neekusindikira mu email yo neekusindikira ddyo ng'essomero ebirala byeryetaaga okuva mu ggwe awo n'omanya nti bagamba nti ddayo ku gundi ku poto yo kuba buli omu obeera waguddewo poto ddayo ku poto yo ojjuzeemu kino ne kino
nechino shegedde kati noddayo nojuzamu ekyo necho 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 kati awo ne bakutegeeza ntukuwadde then awo baba ja kusindikira i20 okay shegedde neka kati ateera chikakatako okunonya amasomero aga abobononya amasomero nga kiba chikakatako okunonya amasomero gaina agundi inamba ya international students banji yeah ngera baina high acceptance rate so kato to cut the story short mugenzeyo mu applying for a student visa mwafuna akati to applying na yenga bena kugambye naina echali chimvuga it was a passion check it or wagas determination naye wanu pasante to ina so mubufunze wa juza visa ne visa F1 jo juza juza yesebo na ne bisanizo bya sente ze bakusaba to bigina yesebo kwa wagenda kugambo ino kuba no mutwalo gwa dola kwa kaundi milioni ya 3 mukago wa 3 musango sibwe oyino kutwala oyino kuteka obu proof ya bank statement yo muntu agendo kusaswira obagwe yali balenga sponsor ya we bale nyo obagwe ezizo nti gogendo kwesasuya nechilala amagamu kasaba yo ka admission ni ogundi basaba yo ka kwagundi ka admission fee oba pre oba chenani sa application fee ya gasaba ya ka center konga kasika ina pika twaitwa akavanga ena kunyonyode mbere eliwa emabega so student visa eganye owembera yo kubanga to wali financial stable banga to walina mukase oza kochi student visa egana kakati nsoka ngamba kanso kenchi umule mu ashagedde no nyesente olumuli mugwa kumeka kakati oro tulinga mugwa twali nga mugwa kusatwao biri abiri mugumu then biri abiri mugumu eshegedde then ne tudda biri abiri mwebiri binga tugenda okuyingira biri abiri mwebiri awo eshegedde awo nchali kubya student visa je myaka jonna nga nchabiri ko nenga sinachi sina sente nga bwe nagambye eshegedde ne requirements naye kate chanyamba mbiriko sina sente nate I'm gathering information shegedde information bina manya nti njagala kujja mu America neta niko kusoma ku America yonga yu shegedde as a country ya njingira ntya ntandikira wa nyengenda mu America eyo naye kigwa kitya shegedde bikibyo nyino subirayo shegedde kikulu nyali ya ne visa ezenja ulo ne manya visa ki egenda okumfevalinga mubuna kubwo mubuna kubwange mpulira era mubuna kubwange ne nkomekeza nga ziri vizes za mirundi ebiri zigenda okumfevali yeri wana eri wa ya soka ali student visa ya wata ina kose ya sa ina kose we sorry okubye nyo na ye ejo zinza kigana nali sirina eyo kubiri nalabanga ejja kuba immigrant visa ye chenyo immigrant visa bajita bache za mirundi mingi so oyitira mu makubo manji okufuna immigrant visa okay kati either tosobola okubeera nga oyinayo ba family members eno chegedde already nga batuuze mu America oyinayo abazadde nga batuuze ne bakufayiringira empapula okay n'obeegattako chegedde naye ekyo kiyanguwa nnyo ng'oli biro 18 chegedde kakati ekisooka nali sibayina chegedde ateli okubo ne likola ki ne nditeeka ebbali ekyokubiri osaba asylum nino gamba nga oyina embeera kali ekola ki ekuleetera gavumenti yawano okuwaki ngaasylumwaliwo waliwo embeera gy'osobola okuyitamu n'osaba asylum nojja nebakuweerabagende Kenya waliwo bempulira bwenalabako gwe bagamba agende Kenya ne basabira eyo asylum then babaleeta wano ready boba bemanyi engeri gye babikolamu ngenasooka nkinoonyereza Kenya sijja kukugamba nti nkimanyi nnyo naye ate saayina nnyonze kugundi mbeera nnyo yamaanyi ekola ki eyinza kunsabisa asylum eyokusatu kye nayiga ate oluvannyuma ye kekalulu akadivi lotary ebayita diversity
visa gowe na atulabe yo obeda tugeza ko kunyumya na embozi munaye kati ya katanika checho jetube okubanga tutanika olugendo lokusetula embozi yeweta go kubanga omanya wamune chinyusi echitwero de nyongero kujukiza mukuto oli kugwa kaifashiji the broadcast otusinzirogeza ko kubanga tukwasaganya embera jagalo tuwama tukagenda kuwa mu budde na njagalo kalabire mbutundu tundu osobole okumaso wamune embera nga bezigeza ko kubanga zikola chi nga zitambula njagalo sigale ngo kawo budde tugene maso omanye omusajja yogedde ku DV lotale obate bayita DV2 kyogenda kubanga omanya olunaku olwaleero era yensonga lwaki tutudde nayo mukulu ono atunyonyole ensonga eyo eranga nkusaba osigaleko ku mukutu tugende mu maso owekitiibwa DV lotale diversity visa lotale oh my god nali simanyi ntino nsobola okujja nsobola okugenda mu America oba nsobola okujja wano mu America mugwanga linayagalange nnyo omulundi gwe gwasookera ddala amasomo gakutuusa ku kye bayita diversity visa lottery bwe wagisomaako kiki ekyakugira mu bwongo bwo ekyanzira mu bwongo ngategedde ku DV lottery nagamba ya Allah omaze nondage kubo osobola okugezaako twanalayizingiramu katono nnyo ku statement singa ssatu ze wasoma ku DV lottery ezaakuleetera okubanga zikutengula emmeme n'ogamba this is where I need to be kye nasoma ku DV lottery ekyandaga nti ngenda kubeera nga mpita mwene engeri eyasooka kyasookera ddala nga ewagambye mu bunaku bwange kyali application is free tekireeterako okay application applying for a diversity visa is a free ashagadde katuru nyako ako namanya nti ya Allah nti ondaze kubo bukyanga nkusaba era wano mpadde asab diversity visa lotale kakati diversity visa lotale manya nti ya omwalo oyo gwetwano nyanga na ye bile bya student F1 yajjanga abijjuza ayina emikwano gye ye okay nsegedde akalulu ako diversity visa lottery kalinga kalulu actually cause it is nga bowulira lottery kigambo lottery nga munsi yonayo na omuna Uganda ali abadde takimanyi bwebogera ku lottery tolowooza bino byebagenda mu bbaala ka kirabu lottery simanya bikoze bitya ebyo mugenda ne muzannya waliwo ebyo ebyuma ebyo byebayita ebya lottery American DV lottery it's a diversity visa lottery kika kya visa nga bwowulira F1 J1 bikoze bitya the kinds of visa that is a kika kya visa nga naye nga yaba immigrant obo oyingira mu America nga immigrant fumite mbozi kika kya visa nga okujifuna balonda random limuteka ya application zezo buli mwaka shegede then okufuna omukisa ogwe yongera yo ku pursuing visa ogenda ku embassy okufuna visa obeya selected randomly era omukiso ogwo satabiri kombo ono ye mugagga ono ye mwavu ono yasinga kuba ne obanyirira obo muzungu kubanga insi yoneza nya America etekawo visa emitwale 5 n'ekitundu buli mwaka okuwa abantu immigrant visa aba neyingiza ba residents abapya kitandise abatuze mu Luganda bishegedde kubanga omuntu alina American passport nze muyitanga munansi ashegedde naye nga omuntu alina green card nze muyitanga omutuuze ashegedde wakati wano wogira ku diversity visa lottery katonda n'akuyamba ne n'obeera selected mwaba abantu ababeera ba apply nze ogwo omwaka ashegedde obeera n'ogenda ku embassy n'ofuna visa obeera ofunye green card automatically era obeera resident wa America wano obeera n'eddembe lyo eryenkana ery'omunansi alina American passport okujjako kulonda oba tosobola kulonda mukulembeze n'ebisigadde byonna benefits zezimu kati bwe nakisoma ne ngamba kakati ate mu visa zonna ze nandyagadde kiva kwena ati kiwano shegedde olwotandika tuwe Omuwalo oyo omalo gisomako mubijjuza ddi otandika ddi n'ogamba nti kale application njirabe is for free okijjuza ddi kakati nze mbeera nga bwe nnali ku kya visa ekyo
kati nva mu transition eri yokunonyereza ku bya student njagala going ahead yoshegedde kakati nayi nkyalaba ezo videos ku YouTube videos z'abantu abali mu America kati omuntu omu na commentinga na gamba nti I love America Seattle my new home umuchalo yonga ali mu America kakati omuntu omu najja under that comment na gamba nabuzo mchalo oyo I want to come to America could you be of help umchana namugamba namutera ko Facebook page ye namugamba find me on Facebook bwena jirabe nange nengira ku Facebook nyiza nokubango yenze ya musoka nayo nyiza kwanga mukisa gwa muno omukisa gwa igwa ngenze bwe ngamba ero mucharo oyo big up amita Sarah Mariam mchalo yali Washington Seattle state musite je bayita Tacoma Tacoma era nkwagala nnyo mukazi goyi nekisa omukazi oyo munnange nengenda mu inbox ye ku Facebook ne mugamba yanze gundi ne gundi nalabye comment yo ku Facebook ngoyogera ngoyogera ku ngejo so yamba mu muntu okola ki okujja wano mu America nampe namba ye ya WhatsApp ne twaniko okogera ku WhatsApp chekedde nambulira gye yava gye yabere Uganda nambuya nengeja abadde atambuzaamu baani bawalabe chekedde okubeera nga akola ki bajja mu America chekedde abayambyeko nnyo ne bajja mu America ne basoma chekeza wadde nga bayitira ku ki ku ayo ku F1 visa yokusoma chekedde nga abawala bange babadde bajja nnyo wano mu America naye nga bajjira ku student soma. Visa ne basoma chekedde yabamala okusoma kibeeriye chekedde naye bwoba oyagala kujja mu America eyo ndabanga yengeri nze gye mmanyi chekedde kakati bwe yambuulira ne mugamba wo ne mugamba babadde bakikola batya nagamba waliwo omuntu e Kampala awo abadde ankolera ki application chekedde era ne bayitawo bulungi namusindikako namukonekitinga naye ne ngenda omusajja oyo ne mulaba chekedde ne tunyumyamu awo n'omusajja oyo nambuyira ssente z'ayagala era nga ndi ready chekedde kuba yangamba oyiyika gwe neesiga kati nze olwokuba nti nali njagala nnyo nalina that ekirooto ne passion chekedde nalina ready okurisikinga omukazi simumanyi musanze ku social media ansindikidde omusajja nga ndi ready okurisikinga obusente bwange bwe naaba nfunye obw'omuwendo gwe baali baŋŋambye ng'omusajja akolera application egenda ewa mu America enjoy and finish service naye omukazi oyo kyoko omukazi oyo yali wakisa gyendi naŋŋamba naye anyway ogenda kubeera ng'okola application eyo neggundi omusajja ogwo yali ansindiseeko naye waliwo wano ekyobwereere nsegedde yomukazi yomu gwe wali naye naŋŋamba waliwo wano ekyobwereere munnange abantu bayitirako eno visa oshegedde ne bajja mu America oshegedde naŋŋamba osikalulu bakadivirotale oshegedde teekayo application kagenda kubanga katandika mu gwakumi era nogwokumi guno ogugenda okutandika abagenda okubeera nga baapulayi nga bagenda kuba bateekayo application ekyo ndowooza mukiwulidde banaye gwe wenna ali eyatulaba omwezi gwekumi guno esigadde ennaku mbale bino byenjogerako mugwekumi ogujja bwoba oyagala kujja mu America ng'olina empapula ng'olina full resident kati nze onantwala kakati we mmaŋŋaŋŋamba nti ndi mu America g'olibwa
Tani kavumi tembozi omutala amalo kunyonyolesha omutala amalo kunyonyolesha nanga mana ye sokote kemuwa ne chachi nze nazo kuchala waze kuchala sikuina ko bizinyo wana wange bamuita wansanze wano awangalira Edward Lua Elvis tukutumide ko nyo muganda wange big up on yourself yeah wall of spider msajja bodenyo omumanyi msajja mulunji nyo omumanyi ya mmanyi bowa na ye Elvis tukutumide ko tumide ko msajja bodenyo muganda wange byanda la tujiro muzilo gumoyo gani oh wow nze sinze ni msajja munyankole na ye Je ne sais pas si tu as un visa. Akugamba ekintu kyo nangamba mpa application iyo yangamba yambuire ebyokumuwa n'ebimuwa ebinkwatako byagenda nteka mu application yangamba kubanga oyina okwekubya akafaananyi aka meeting omutendera gwa America standard ya America mu DV nashakedde akafaananyi ako yampa downloadi zaako nagamba naye genda okakole ki genda okanonyerezeeko okanonyereze kwa kafana nyako gendoke kubya shegeje kanyengera nenke ino nyereza ako nenka nonyereza kakachi akafana nyako ati boya bingamba nebuza noli omuwala nemugamba nemubuza nti ebya DV bimanyaga mayambi manyi naye nali nabijuza ako tebanampa nyaka jijilinge olibwa ebyo wa student ya ati nebira yabi manyi naye nga nayi tanangamba naye nemubuza nakola ki nangamba nengamba we kitegeza jebiri byadda kakati nengenda nene kubya kafana nyako bazi jako na gumu kitundu nakai kubisa wande geye babeya kafana nyisewo bakamanyi natuka ali ne mugamba njagala kafana nyika divilo ta nagamba tula fumete mbozi ngane dimensions sizimu wade na kuwa kafana nyako oh olosi ni kadite zizo naza ya kusabia zigwayo nemu sini kadite zizo nane zigwayo na atekanya Olo kudita yuzezo bagala chinachi mosiro omuntu okubanga feeling application ya DV rotary kafana nche chisingi checheta gisa chuka kafana nyike ke kat kwese sente zote ka muzoka bisigadde kujuzamu manyago matufu marital status ya bibyo just bibyo bibyo obuyigirize katari ko byawigirize fena fena na bataso matuyingira buyingize akakati ebyo byobuyigirize wano mu kwapulayinga tebikola ki tebimataringa oshegedde bimataringa wali ng'omaze okuwangula ng'oyiseewo kati awo omuntu w'omubulinja amazima ali eyo nasulaba munnyonnyolo mugambe nti woba toweza levu bweti kakati ali eyo atulaba kubanga ojja mugamba apulayinga wangule atuuke wali obuyigirize bumugyemu bamugambe nti tusebo oba nnyabo tokwalifayinga ku mbeera ya bweti ne bweti Ekituufu kiri nti minimum requirement eyokwapulayinga okufuna diversity visa olina okubeera nga wamalako senior 6 ng'olina senior 6 certificate diguriyo oba diploma yosebo n'ennyabo oba olina masters tematalinga ngaolina senior 6 certificate kubanga ye maachinga ne lowest level ya wano mu byokusoma kyegedde kikulu nnyo ekyo senior 6 naye era ndabyeko abantu abaakoma mu senior 4 ng'ayina working experience ey'amaanyi kyegedde kubanga bw'obanga toyitidde ku education kyegedde osooyitirawo ku work experience ne work experience erina okubanga eri mu fields eza wano mu America ze bakola ki ze baliko gonayizinga oshegedde so mu bufunze omulimu gw'okola gulina okubeera nga guli gonayizinga ne mu America ne mu America bagukola ate omulimu ogwo babaita bafundi oba bakontrakta bakontrakta abazimba amayumba abazimba amayumba omulimu guli mu nsi yonna guli mu nsi yonna naye ne ranks engejo zirayizinzeemu ku mulimu gwo kimataringa kubanga okubeera nga oli muzimbi kyokka tekigatta so kati ekyo mukiwulidde bw'oba ogenda okuapulayinga ku DV rotary one olina okubanga olina minimum qualification eza education ng'olina senior 6 certificate ekyokubiri olina okubanga omulimu gw'okola for the past 2 years
guli vary na emirimu egikolebwa wano mu United States of America. Ate ngoli ranked well nga tugeze oli farm manager. Oshegedde. Oyina okuba nga oli ranked well wakolera mu eyo company nova kulinde dda tugeze wasokera kubeera supervisor nova kuba supervisor ne bakuwa ne bakuwa oba tugeze HR chegede ne bama ne bakuwa nole mano dda kubaki kuba manager ne kitegeeza nti omulimu gw'olimu ogutegeera oshegedde ogutegeera kitugerekese senior 6 bubanga wamala ko senior 6 So malo bite kayo bakwa byona benabi yali akusabi. Malo bite kayo nga tuteekayo nga ngamandade yo tulinde akalulu kagenda kudda mu meyo omwako guddako. Oh olo kitekinga banga kyo kuva mu gwa 10 mpaka mu gwa 5. Akalulu ako nakajuza mu 22 mwezi. Kanabe gwa 10 gwa 10 na gumu gwa 12 January miezi 8. Yeso. Nakajuza 2 atwa kajuza 22 mwezi. Mugwe 10 n'ogumu mugwe 10 n'ogumu mugwe 10 ati katanika gwa 10 nekagwa ko mugwe 10 n'ogumu kakoro katanika katwalanga mwezi okay kushegede kubanga akaguno mulundi kagena tandika nga 2 October kagwe ko November nga 2 nga 5 kushegede okay. Kakati akakoro kakokoro katandika mugwa 10 neze najuza mugwa 10 na gumu nga kanatera nokugwako nakasigaza na kumbale kakasigaza yo nga week okugwako okay akati ao ne tulinda results era mchalo yajuza abantu banji neze katonda yali amanyi kyenjagala era mbantu bonna be yajuliza inze bawa kaweka gwe yajamu alisakati kati inze gwe yaita amanyi nakumanya inze ya wangu Mubona abantu bejuliza whatever namba jo tamanyi. Bejuliza abantu banji. Bana abamu yampa benamalo kubinonyeza nga mukoze ki nga bampadde. Chegedde. Nga ba selectings. Nampa nabantu abalala kubanga ye yali busy already nga ali wano mu America ali na ku mirimu akola. Nampa information ya abantu abalala bamunonyerezeko. Nenga bonna abasigadde not selected, not selected, not selected, not selected. Yaze nyeba za Katonda wange tiyapo bakuweleza amawulire nti bawaye application je wajjuze ya fini yobwerere bakuselectinze successful omulanga mukayumba kange munyumba yange jinalimu nakuwa omulanga so kiki ekikutrigger oba kiki kya kugira mbongo ekyo olina okuzza ku next ekyanzi ya mbongo kyo nyina nze sawoza kukindikira kyonna I visioned myself in the USA. Oh my God. I visioned myself in the USA. Oh my God. Yeah, in the Nimzaja. Ne yagala nnyo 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 era nakwatirawo headset neteekawo muziki gwa America ogwa bazungu ne ngambirawo ne ngambirawo kakati Naya bya ali music inakuiza. Inakuiza. Inakuiza abazungu. Bye mne mbariki roho swali nga mama baby ma fuck baby. Bye. Okay. That was your other side of you. That was your other side. Twagala ku kino. Oloma zo kuseka. Naya abazo kuseka. Kwanda maulire. Baba da mawili. A very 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 interesting moment. Nali musanyufu nyo. Nali musanyufu nyo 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 nyo. Echaddako. Echaddako. Mala okubera nga mpangula nga mazo kuita mu excitement yona yona yona. Kati nezi jukira mu research gwe nakolanga bagambanga case number yo obe namba kwe bakulondedde eino okubeeranga okubeera ne high chances ziyitibwa ku ki kubanga okuselectinga tekimala oshegedde basobola okuselectinga naye n'otayitibwa kukola ki interview kuwesa olupapulo olwo mu episode gye tunaaba tuzzeeko maaso awo ajja kuba atuleetera ku lupapulo olwo tusomeko information yeyo nga bamazo bakuwa lupapulo nga bakuselectinze right kati bakuselectinga bakuwa ekibaluwa oshegedde kubanga bw'ogenda ku site site ya government kwe bateeka applications ezo ogendayo
then no logging in, no checking status. Mm. Checking status, no take mu initials zoze bakuwa. Wali ya mkujo za application yeah, wakua. Wakua confirmation number. Mm. Shekede, no take mu mwaka Google wazali, wane confirmation number yo. Mm. Katine baku ngono sanga ye chivaluwa. Mm. Sanga ye chivaluwa nga chigamba congratulations. Mm-hmm. So and so you have been randomly selected. Shekede, you have been randomly selected. To continue with the diversity tubasomele information program. Na ye, akalala kakuru akabao. Mm. Inti, selecting you does not guarantee you a visa. Visa. Mm. Nchogeza kukubango ronde duwa mkarulu kano. Tichitegeza, nchogeza kukubango ronde duwa mkarulu kano. Tichitegeza, kukubango ronde duwa mkarulu kano. Tichikuwa kukubango ronde duwa mkarulu kano. Shekedi, to ina kuwa 100% nti ofunye visa. Mm-hmm. Shekedi, mm-hmm. Ya. Yeah. Kakati nengamba, okay. Kakati wena hii nsoma wali yei, ngankola research wange. Mm-hmm. Baga amba nti, oino, baba case numbers, bobo isemu. Case number cheche yeko wali wali atulaba soso bibuli omulundi ogusa. Case number, ye number kweba kulonde di. But to, so baba londe la mwena amba. Yeah, visa ziri ya mituwaro. Itano, itano, nechitundu. Kati walinda waza baba kuwa kalulu kawe. Kaso kane kawanda number one. Ukadako number two. Ukadako number three. Mbe mpaka kumituwaro ya itano ya java. Exactly. Wow. Shaked. Yuki ya, jiba, zi visa ziri ya mituwaro ya itano nechitundu. Nebo balo baka tukoro baga vya abantu ya mituwaro kuminebili. Abali ba isemu. Ebunji baba abantu. Baba si, buwa businga visa. Mshagede. Kato inakola chitegeza kola nyo na kutkwete geka nyo. Sejo chewa gambi enti being selected doesn't guarantee you a visa. Kwango chiso kama mbapaji selected wa singo mwenji baba nturuansunga mpiti hivu. Okay. Kubanga baso wakubanga baku select nze. Ne in the due course yo ngomazo teka application ni nebiko maonga wafa. Mshagede. Oh ya kukakuru nyo wakufana kuba nae teke. Nebiko maonga wafa angatocha katiula bobo kendeze na amba ya abu. Yaba ntuwe bagana. Mm. Oba nebiko mao, ngato ina sente ze yonge la yu. Mm. Zonge la yu process. Ya, chitege. No, utabiko lako. Mm. Oba nebiko mao, nga wabi vako. Mshagede. Mm. Walu wabamu abijuza na abiteka yu, nebiko mao. Nebiko mao nga wakonjaru. Na... Mm-hmm. Mama wakuroga. Oba na atabi kebeda. Mshagede, na atakebeda na kebeda. Ya, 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 ngabera bira olabo oli abadasemba yate boyenyiga mu kifocho gwe yabira bidoba gwe yafuddo bagwe yagudde gwe bali nyo fantastic obane bi ne yabik yabite yakayo ne omselecting ne nga tiny requirements zisobola kuyita mu kugayo kuwe ba bizi abajuza katasose kumanya anti neta gobu yigirize we butaka neta gobu yigirize we biti neta gana chino selectingidwa ne nga tiny senior 6 wa senior 4 sebo yes sebo kikulu nyejo chekete kubanga wali mu kuselectinga wali mu kuselectinga it's a random thing irade bayina che bakusaba na tebo requirements zawe baba aziteka yo yabuli embassy bila ne requirements ze yagala yeah oho tugenda masorwa omazo bisomo bitegedde twabadde walingo chatu nyonyola otani sokwetegeka bakunyonyode cheche tagisa otani katika mbuze bakuselectinze byo nabyo no bitegedde nti selecting dwa mpisemu bakubuza cheche dako obaka tyali ya kulaba yagala okumanya waza coach olo application ibiri byo nabyo wedogo olinda genda ku interview oba waliwe wa application endala tezo boli no kujuza kati ba results zidamu zikomawo mu mwezi gwa May. Watugambe gwa kuta. Gwali gwa May. Era May 2023. Era ku mwezi mukaga. Na komawo nga mina ku zo mwezi. Aho nga mayi wakanyonyodde. Akati ina ku zo mwezi mukaga results za komawo nga mpangu. Akati bo wangula we malo kuwangula. Bakuchera ko link. Wansao. Obado cha tugama wale ndo kebe de gundi namba. Case number. Aha. Kati na. Kebe de case number njirabi. Case number yo. Nga yange yali mitwalo etano mukakaga. Juki ya visa ezili wo. Ezili ya tano chitundu. Etano chitundu. Chine keza wewafa kunambe emu. Paka kumitwa etano ne chitundu. Mbasi genda. Genda, genda, genda kumanina. Ah, leta niko kuira kandunga kampita James. Esa wayo nda. Esa wayo nda. Oleke bwa e yuga. Bye.
Obolu mukisa kamu ngo mukulembeze blaga Robert wati tugaonega soga ziri very serious. Ngawe lajja mwecho kuinga mu video zino. Za tugendo kwa kaji, kwa maso. Emitwale etano mukakaga nga kesi namba yange mweri no bugwamu. Nga esanyiro nale nali nina nali nfunye. Kalo mutima ne kutandika okunkubira kumu kumu. Nenga mba mtu wako zaatia. Kakata ya tene ndani kukusabe sari. Mbisa ya sabala sonyo. Nga nsangenga. Bigeno kudanga bafa banyo. Yore teni yomu mtu wate ya gali zae kakusi ya kata. Nga bafa banyo. Nga baka bali inge namba ya bantu. Nga kusabu la gamba konja gala bagieno kutuka ngono yera bida. Aye wana wana kati walo che baita hoz. Kwa hivyo kwa kufuwa iloza chinene nyo. Anje mbiona na biloza ako. Kwa hivyo nenga amba nti walo che baita hoz. Mu programu enu. Che baita ebituli. Ebituli echituli ye muntu. Ata chari mweno programu nga achiva ako. Mwishake ebituli. Nga achiva ako katine saba. Mubere mwe bituli binji ngabikwata mmutu waro nokusoba nange zike munambe yetagisa nshagedi yakati echo bechigwa eruko simba mwino okulinda we ino okulinda kati notanika to kunonya documents nshagedi nenda niko nonya documents ze bagala kubanga obo ino linda embassy ne kusindikira chi na ne kusindikira email nshagedi we email je baita TNL, second notification letter. Mm-hmm. Second notification letter. Elia barua jiba kuwa ya congratulations. Mm. Bajita 1NL. Owa first NL. Mm. Shagedi. Mm. First notification letter. Mm. Agati, eyo KCC. Mm. Yejiku sindikida. Kentucky Consular Center. Kuvira dala mu Amerika. Shagedi. Kentucky Consular Center. Yeku sindikida first NL. Mm. Shagedi. Mm. Nge kusini kila nga kwa boko lachi, kubanga chachitongole chikuwa saka nyaku diversity visa immigrants. Mm. Check it. Mm. Kakati, second NL, mm. embassy yoko gendo kwa ila interview, yejiku sindi kila. Mm. Check it. Mm. Kati cheche buzo change chabade wali ya mewega wadogeze zao kukubuka. Mm. Buwe wako selecting, ogenda directing, wali nga NL, wawawawe mpapula zobo ni noko njiza. No, buwe wako selecting, buwe inaka. Buwe duga matu NL. Tiba chitegeza, emba sore debe mazo kuita for an interview. Ya, yeah, nati kati. Mbako wansida lingena application juu wakula mkusoko kuwe no jyotu game first NL. Wakubanti na wade mbisiza mu general thing. Mm-hmm. Walieri, na eche na wade ino kubaga ambanti, wamara baya mara kuselecting. Mm. O ino kugenda au kusite, walo cheba ita DS-260. Mshagedi. Mm. O ino kujuza DS-260 form. Mshagedi. Mm. Ilo odayo walieri, mshagedi. Mm. Mm. Wakuwea tu NL, nebako waliwa link, kugendo kujuliza achi DS-260 mote, kabulie cheta, gisa. Simba wakati. Echiku kwa ata. Bro, wala atuwa kumukutu kwa KFHUGI, the broadcast, kwa tusinzi rogeza kwa kubanga tuku wa saganya ensonga eze nja uro. Bobu chokwe tubadenga omutu uliza chitundu echisose echoruna kuruwa leru. Njagalo makinge tukomye walinga agenda kujuza chetuita DS-260 omaje twaise visa application eyo. Mutugendo okumanyira biki byetagisa mu DS-260 agenda kuba jano lupapulo ba nechimu kusampu ya DS-260 tujja kuba tujiraba akubulire gowe na agenda okuba ngojuza oselectingidwa omwaka ogujja kicho genda okubanga wetaga okuba ngojuza mu DS-260 era bukwa kulizo kyo buli ku DS-260 banga kijeri twalo okuba ngojuza DS-260 oyinza jisabu meetinga mubanga ki okubanga ofuna chance kubanga oyitibwa okubanga ogenda kadirisa bakujeko interview so tetuge na kuwa tusuka ulu na kuwa ilu rembela ya kade ni ya ziza nyo wana Hussein ni inja kala utusomese yuguanga ni nonaba ntukubaba ntubanji nyaba tamanyi nyo kusonge insha Allah yeah so norwe songe tetuge na kuwa tusuka ulu na kuwa ilu mubere bulunji mjirenga mwe kumira kumukutu kwa KFH kubagala nyo we sign out elu vise mabiga wa kamera yesini ya blessing